Gavumenti eyina abakozi emitwalo asatu mu gumu era mu kugaba endagamuntu. Bano bonna baalina okufuna. Minisitule evunaanyizibwa ku bakozi ba gavumenti ekoze okunoonyereza n'ekizuula nti abakozi abasoba mu 10,000 emyaka gye baawandisa nga basaba emirimu mu gavumenti tegikwatagana n'egyo egiri ku ndagamuntu oba identity card. Baawaddeyo ebitakwatagana. Bye baawandika ennaku ez'okuzaalibwa zaawukana ne gye baawa nga twewandisa mu ndagamuntu. Omwogezi wa gavumenti Ofwono Opondo agamba nti ku bano abakozi 12,000 abamu ku bo nga banene mu gavumenti basabye okukyusa emyaka gyabwe badde buto, ekireesewo obweraliikirivu nti bano tebaagala kuva ku mirimu gya gavumenti ate ng'emyaka gibawubidde akatambaala. Abamu banene ddala mu gavumenti mu civil service bazze nga basaba okukyusa emyaka gyabwe nga bagamba tino bwe bagenda okwewandisa okuyingira mu gavumenti nga abakozi ba gavumenti bakola ensobi tebamanya emyaka gye bazalibwamu bakagizuula kati. Opondo agamba nti okunoonyereza kuno kwakoleddwa wano ku kitebe mu Kampala nti era singa kukolebwa ne mu disitulikiti ez'enjawulo kitegeeza nti bangi abakola eky'okukyusa emyaka nga tebaagala kuwummula. Abamu bazze n'empapula ezivudde mu magombolola gaabwe gabawadde birth certificates empya. Abamu bagenze mu malwaliro, abamu bagenze ne mu kooti za Uganda okufuna affidavit kwendeza emyaka gyabwe. Bagezako okubuzabuza kubanga tosobola kubanga okoledde gavumenti emyaka 25 emyaka 3-4 n'okizuula leero nti nno bye wawandika ng'oyingira mu gavumenti tebibadde bituufu. Mama we yakakubuulira ddi we yakuzaala. Agamba nti buno buli bwanguzi kirabo kinaazuulibwa nti baalimba gavumenti baakuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka. Bayinza okubatwala mu kkooti kubanga ago ge mateeka agafuga abakozi ba gavumenti fenna. Bw'owaayo information enkyamu mu bugenderevu. Okusinziira ku mateeka ga Uganda, omukozi okuwummula alina okubanga awezezza emyaka 65. Tusanze ey'omuntu yenna agamba teriyo omuntu yenna mukozi wa gavumenti agamba tino ayagala kukyusa emyaka gye ayongeze emyaka nedda bonna baagala kukendeeza emyaka. Minisitule y'abakozi efulumizza ekiwandiiko n'erabula abakozi ba gavumenti abaagala okukyusa emyaka nti tebakigeza kubanga kyakubazaalira akabasa. Jingo Francis, NTV, akawungezi.